Mwezi gwa December mwaka 2022 au makati mnaku nga 15 natukiriwa omukyala gwe bayita Kanyunyuzi Enid. Omukyala gwe yajja nangamba nti yaina mukwano gwe omwami Musoke Friday yali alina ekigendererwa ekyokutta mukyala we n'endoopa y'omusango ku poliisi. Era owa poliisi yakola mu bwangu nnyo CID gwe nasangawo naggulawo kye bayita General Inquiry File naŋŋamba nti ekinaabanga kiriwo otutegeezanga. Nga 19 omwezi gwe 12 mba ndi awo zaali saawa nga 8 ez'emisana ng'omwami gwe baali bambuulirako nti agenda kujja mu ddiiro Musoke Friday naye n'atuuka ku Global Medical Center. Nayingira mu ofiisi yange n'ansaba nsooke nzigalewo n'enzigalawo. Mu bigambo by'omwennyini yaŋŋamba njagala omukyala aveewo. Nemubuuza aveewo otegeeza ki? Nangamba njagala omukyala afe tugende ku ddiiro kati ssente mmeka zompa? Musajja yasooka kuŋŋamba 5,000. Nangamba nti nawa 5. Nemugamba nti 5 matono yongera ku ddiiro. So nakkiriza oluvannyuma nti obukadde obutaano bwe nali musabye tabuyina wabula asobola okufuna obukadde 3. Nti mu kakulyo ke kaali kakutegeeza nti mukazi yalwadde olwamaze okulwala n'atuuka ku ddwaliro. Eddwaliro ne ligezaako ne likola nga bwe lisobola wabula omulwadde n'afa. Bw'atuuka mu ofiisi yange n'ajjayo baaga n'asumulula n'ajjayo ebbaasa n'aŋŋamba nti Dokita ssente zo zirimu eyo ebbaasa omwami agambye omulimu gutandikeko mangu mangu. Era agwagala munaku ntono nnyo era eddakiika zaali ntono nnyo DPC nga nkubidde. Nangamba nti ensonga bwe bagiŋŋambyeko wabula nkimanyi weetaaga abantu abakola amanguko. Kyagenda okwera 10 ez'olweggulo nga 31 Desemba najja n'embimuwa bulungi nnyo nemukakasa nti ebyo kalifoomu gwe wasabye. Kati n'aŋŋamba nti agenda kugenda alinde 10 ez'ekiro alyoka mukuba omukazi we. Era ku olwo lwennyini n'aŋŋamba nti singa bamaze okufa ojja kuwandiika death certificate ng'eraga nti omukazi afudde pressure. Nze nazirika enembeerako nikugundwa nti kudipu z'amazzi ne zonna enkuva oziraba nga si ategeera. Saayombako naye saalwanako naye nti oba yankuba luyi naye nooba mukazi munange kyewuunyisa omuntu okuba nga n'akikola mukusirika okunyi ate mumutima gwe yendoza ali muli mubwi nga yafadde omutima nga gwaguma nezaamu neyokuba kati nebwe yaneiba neŋŋamba naye ti muningizako mu kikomere wange ndabe ki ekiriwo kuba rede nkuba kusimya edduka teriiko oba muzeyereza wasimanyi nantuka wakanguwa temitwalaga atano wangasamusa mumanyi ti bayinza kuba idol biki ebyo mumanyi bya polisi oluusi ogamba nti munne waliwo omusango kangezeeko ndi weekole ki nenanga muntu ntuuka wali yeggwe nti bawo yaani nga mba nnyonnyola ko bo nti yeggwe mukyala nti yeggwe oli mugumu konze ndi mugumu tuulaawo nga ntuulaawo omwenamaanamba konze baana bana obulamu bwange natyako naddala ng'ensonga eyo nakagitandikako wabula ekyanzigiranga kyali nti ekizikiza tekibikka musana ebbanga lyonna. Yali yagula amasooka ameeru ne bannange newembyogera mpuliranga kagambita sina kyakola naye mukama yantaasiza bulamu bwange. Mukama yantaasiza era simanyi ndi mugumu naye olise wamakola ki tibakuyiika ngasanga n'ebisiki ebisiki ebyo tufumbira ku nku tufumbira ku gundi neku manda n'ebiralala masanyaze biki ebyo naye nga manyemere ogamba nti kanfumbire ku nkati twagula ebundi enku ezo ngasumbirako n'ebisiki bibiri.